Waliwo embeera gyetuma okunoonyerezaako nga poliisi e Katwe ewakanya n'okunoonyereza okwo. Yabaddewo olunaku olwajja ku ssaawa nga 12 ezaakawungeezi nga kigambibwa waliwo abantu ababadde bakulembeddwamu omwami Elian Skin amannya ge ne Mugwanya Patrick abagenze ku Washing Bay y'omwami Bajjo mu mbeera ey'okuba nti nno balwanagana. Mukatambi era akafulumya okalaga embeera eno omwami Bajjo alabika okuba nti yajjayo mukugubalagala bwe yafuye abantu bano okubeetaasaako era waddamu okulabika akatambi akalala nga kalaga nti emmotoka emu yakoonye eyabadde evugibwa abazze n'omwami Elian Skin yakoonye emmotoka namba UBK M23C eyabadde ya omwami Bajjo. So okwo kwe twasinzidde okugulawo omusango gw'okukoona emmotoka naye mukaweweweewa mu mbeera y'emu era akatambi kalaga nti asikaali yakubye amasasi emmotoka endala egigemisa okuba nti ngaefuluma oluvannyuma lw'okukoona emmotoka ya Bajjo. So waliwo omusango gw'okuba amasasi nga kwetadde n'omusango gw'okukoona emmotoka n'okunoonyereza akavuyo konna. So twasobodde okujja nga poliisi esobola okukwatako asikaali amanyikiddwa nga okalebo bisa ebyafulumiza amasasi nga kwatadde n'omwami Ibna Kabadia agambibwa okuba nti y'omu gw'abadde emabega w'obulumbaganyi obwakoleddwa eri owa mwami Bajjo. So kunoonyereza kukyagenda mu maaso naye nga tuvuddeyo okuvumirira ekikolwa kino eky'okukozesa amaanyi okugonjoola ensonga zonna kuba ku kyetutegeddeko abadde balumbye kulaba nti bakuba omwami Bajjo olw'okuba nti azze aleetawo obulumbaganyi eri ekibinja kyabwe mu bigambo ku social media ne mu mpapula z'amawulire. So tulowooza nti musobola okuyita mu mbuga z'amateeka omuli okubawa okuwabira ono omuntu mu kkooti bw'aba abatendeka ebigambo nga si bituufu okusinga okukozesa ebyanyi. So twabategeezezza nti bonna beeyanjire ku poliisi mwami Bajjo ne Elian Skin agambye okuba nti beyaduse mu kakuya akako okubakwata era tule mu nsonga zino tulabe oba fayiro eno eyongezebwayo eri ewa DPP atuwabule yetubatulizaako. Asande emisango gini bazinga bayita emisango gya Elian Skin ng'ogwakkatsi olunaku lw'abantu gituuseewa? Omusango gwa kkatsi ya loopa omwami Ibna Kabadia teyaloopa Elian Skin. So Ibna Kabadia akwatiddwa olunaku olwajjo era ndowooza jjaba ayungibwa ku fayiro eyo naye teyaloopako Elian Skin, yaloopa Ibna okubatiddwa eyo yamukuba. Afande emisango gy'abaselebrity egimumanyi ogigulawo netutamanye gegikomekkerezeddwa era nga nammwe ebyo bibasobera naffe olumu bisobera tugulawo emisango gino tutandika oginoonyerezaako netwesanga nti abantu bano ate basisinkana wabweru wa poliisi ne kkooti ne bagonjoola ensonga zaabwe nga tewali n'omu alina interest okulaba ti naagobererwa omusango guno naye abo bamalirivu okuba nti nno baguddawo emisango.